kumuwembeja amuwembeja kochi kumukakanya wali muwembeja kochi kumukakanya anti nkakanyo ngakaba goli wo kumuwembeja kugenda gwe toliwo ngamba sola mukona sajja gwe bacho ina magezi oliwo kuwembeja mukozi bwemvawe ebyo byosigala okola sakola nenda weerageze kumuwembeja kumuwembeja amuwembeja bichi kakanya yarageze kumuwembeja kugenda gwe toliwo anti we toliwo mazoka abyo mwana wabandi okitegera nalizo ato kumeleze nagara nyo Joseph nyo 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 uyo bamazoka webe nabyo olereza toyina byo olereza olereza kicho olereza wemakaga fugama nyinyo nedda ugama nyinyo uno msaja tayina magezo uno kati odda otya kumukozi ya mwana akafuwa kako kale laba Nabembe. Nabo comforting. Naliyo mana anti mukakanya muti ngo mukakanya ati cheche mukakanya ngo mukakanya oti. Ati ayino mukakanya ngo muntu ate simwana sisi. Ngo kenyini wali. Ana nawo woleleza nyo, woleleza nyo kati woleleza ati uno naye ngo. Kama wamwe. Singa wali osobola ndi wali go wali. Kama wamwe. Oba yali ali ngo mwana. Baba ye mukama wa nyumba nandi sindi seyo mwana. Tegeza kugenda kule kuwa mukozi haga na namuhanginga bwa. Ati ngamugeza ko mukakanya omukozi. Omwana enjo. Oli house girl. Chofa anda sagala. Enjo yali muntu mulungi nyo nga mwina bafaka banabira. Sagala mwese embeleza mu nyumba. Era ya bango na enjo yamaze makago. Anko Joseph una kozo mwe mgu amanyo mku umirao. Nanda wanga mwana. Uba ya mwagala. Nenda mwagala. Kole rango mwagala. Ate yoku mwagala bidaba mkwe wana ya muwembe ja muwembe cha. Onda wanti. Amuwembe ja muwembe cha. Ya muleta kwa muleta. Ya mwagala mwa makuru. Makuru chiga mwagala. Makuru chiga. Kakani noto soko tupelewa kaka mkwe. Amulaba mwa makuru chiga. Onjigi ya wanu soko kakani no. Amulaba mwa makuru chiga. Kakati. Na. Oli mkambwe. Msaja taina magezo. Biyo nabina gobiwe bifumu wa muntu omye kaika bocho teka ina magezi asibusiro kati kambuze echi buze chitala mama iwa mjanja banaona mama jali acha achali mubadde rwadde ne iwa ukolo ya chuka chuka muko ne nja bulo bato bwato yagenda achuka kati njagala wete kirizono Joseph urunji bwoko mawo wajja munju Otokira kamezi tuka kuntebe no tula ngo mtu akoyi. Kukameza okwali ko engeri ya sente wali we mitwali ebiti. Ninga ojida ajija. Sente zo azijja. Sente zo zali zizo. Zina lima yu mami wange yazirese o sente za waka. Zina lima. Mwami kato Joseph, mwami Joseph. Sente zino. Sende wazijja okituufu. Nazijjawo nali nkomyewo nga nkoye nga njagala kyakunywa nenzijjawo nenzitereka nenzikwata nenzijjawo. Buli ekiba mu nyumba kiba kikyo? Ate kiba kyani era kiba kyange. Ogamba kagange. Ng'omuwala bwe yajja wetegereze embeera eri wano. Omuwala bwe yajja n'omwala n'omugambo yagala kyakunywa. Wuuyo amagamba g'anoonya sente. Nakugamba. Sente zojjewo zibadde zize lwaki watabuka enjo jangu ampe kukyokulya kyowafumbye gendi oli mutya njagala kulya ku mmere njala ennyuma waliisizza ada sinafumba ogwedda njala ennyuma mpa kukyokulya ndyeko Mbada sana maliza kufumba mpozi njira nkugulirayo echo kulio jiro uliyako nga maliza kufumba. Hei kendo ngulize ni njangu njale nyuma ndieko. Mami wane mwabade ni tuwale vini. Eji ashi. Mzoa mzoa mwada nstadio. Zizo? Ani yazi kuwati. Mwanko jezi mpea zimpade na wade mwabanji ni tuwale kumi. Ezizi nonzezili na kato vado ya galachi. Nanti yaba dansa sudefe mtuwale vili kumtuwale kumije nga mina muwa. Na yaba dansa lide wa mene. Nga wa muwa zaaji. Yali ya zin sabanti nzimuole kumzimuole ya padeke mtuwale vili joka. Njojiba de wa mene. Hadisige nda ziku wa gendo mgambe. Ndina ziku jeka kuongeli ndala. Atenze we musaba sita agala kuzimba. Elazi wagwe. Mama toba aku wagenda akongere nendala sijazi Mama yampadde nze nazimuola bo sente ya nze nsaba ne muwavu yampadde ke mtwale bitte Nganze ya ya gwenzi musaba gano okuzimba era ziwe gwe Ono baba sente ze walekere omwana mtwale ebiti Era zali sente ze Zali sente ze Ngani azimuwadde Yali ampoze ko sente ze sente ze emitwale 10 gi watwala Ninsalao kamuweke mtwale ebiti Emitwale 10 gi watwala Asala mbanjo munana Yasala wa musasule kemeka Ebiri.
Bwe watuka wamba sente za abandi. Genda akuongere ndala zino sijja zikuwa. Genda atenjagala kya kulyo kirete. Nanto ko kwenene ko madenge nokugulira ekyo kulya. Sizirina, sizirina. Mugenda ongulira ekyo kulya nchagala. Njale nnuma nange sinnalya. Ngugambye mvira ongenda ongulira ekyokulya. Mvira sigenda zikuwa. Genda omugambe akongere ndala. Ngabo yasobola zikuwa na kati akuwe. Teyampadde. Namuwola sente. Mbadde sina sente yampadde ezozo. Ngomuwola otya. Era gwawola. Genda omugambe akuwe ndala. Sijja zikuwa zino. Nze namusaba sente n'azinyima n'angamba talina. Era gwakuwe. Genda kati omugamba akongere nvira. Ngazize nga yazimuwadde. Yazimu okubanga. Nze bulijjo omugamba wano okumpa sente nga tayagala kubanga. Anti yali amusasula mito. Yali amusasula sente ze yali akuwadde. Ngazimusasula atya. Ngazimuwadde. Omuntu k'omuntu aweze munne sente azimuddiza. Ngazimuwadde era yalaba ziteekawo ku mmeeza. Era wali muntu muta watabuka nnyonnyonnyo okimanyi nti sente zewawa omwana baziwamba. Era alaba ziteeka ku mmeeza awo. Kale omwana yakingamba buli sente zibeera buli kimu ekibeera mu nyumba ne besula sente ziba zange. Nsalawo yaziteekawo ku mmeeza. Nimukakkanya. Nenabira bannange. Gwe buli kimu ekiba mu nyumba watabukira omwana olw'essente. N'oziwamba. Nali n'ozigyawo. Omwana okambuuza ekibuuzo omusasula sente mmeka omwezi? Nsasula emitwalo munaana. Wasembadde omuwa ku sente? Sente nzimuwa. Kakata tebuli sente gyafunye lwaki ogimuggyako? Kati ezo eziriwa zaafunye. Zino zibali bamusasula? Sente zaali zange za ku mmeeza. Zaali zange. Bagamba kondi zaali za ku mmeeza. Omwana yagana okugamba nti sente zange bazinziriza. Kubanja lwe wali ali emitwalo ekkumi ne bakuwa ngaanyi azimuddiza. Ngaanyi azimuddiza. Omwami! Ate waliwo obuzibu. Nze yawe nali sibimanyi. Nga bwaba yampa sente nga ziggyeko oyo omuwala. Nze sirina buzibu. Gwe n'osalawo wamba empambe? Nga nziwamba ate zaali ku mmeeza yange. Zali ku meza yange nga mayizanga zange. Omuwala n'amala okungamba. Ninzijayo sente endala. Kukakanya omwana ndolowooza abeere ng'atukolera. Ekisinga n'okunneewuunyisa. Omwami bw'ayingira naye n'omutabukira n'omwambalira. Enju. Enju. Enju ali eno gyamu mukuwe. Kukala mukyala. Don't go to the house. I don't know what I'm saying. Chulira enjo mkozi enji tasola kutabira na sente ukatukwata mbula na agenda ngomwa sente ezo ngalwaki kachulira byali mvevenga ngalwaki mbasi mutabukira eh wamuvu mulese oli kumukozi ali kumukozi awana awana amumpanira mmasi kitegeza bagalana kati omwana oyagala tumukole ki tumugobe kitegeza bagalana nedda chene agala kwa baba kugenda nza kya kugenda wanuve wetwaga afenya ipina kamuna kam Enjo mkozi tokwata sekonda mkwata sente kuzimuwa. Nesine ntwale bisigenda zimuwa. Ate nejo mnana tukuzama uzimuwa. Tukuzama uzikwata no uzimuwa. Uchiulira. Utamo zimuwa. Nusente sigenda zimuwa. Enjo taina kukusa kukwata wa musente. Awaga la tambla agende. Ngumulego mwa sente. Utamo zimuwa. Nusente zani. Sigenda kuzimuwa. I'm going to go to the house. Njakufuna yo mulala. Lwaki tofuna yo mulala? Lwaki tomugoba n'agenda?
Njia kufuna. Mwana nande babi nsabo. Mwaka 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 Laba bwayambadde mukola kyenu nakuganyo zimwera oli mukukutira eno
ino mnonya yoji. Ya? Okubadde okukutako okola yoki eno. Laba bwa soko olabe laba yo. Laba bwa yamba tiraba. Ya? Oli mukukuta kyenaganye kyoli mukukola lwaki tobulya kyenkugamba. Ya? Sekisente obadde omuwaza ati kati sigenda kuzimuwa. Weyitawo. Ate bw'ojja kundala. Weyitawo. Ngamuwaza abukozi bwati golaba oyo nze ne bwe musaba sente tumala kwekwata matayi lwaki abaziwo omukozi. Ati yala musasula sente ze. Musasula za kumuwa anti mmwe. Yamuwa kukusendeka za bweri. Kitegeera. Mba musasula ebbanja lye kubanga yamba. Ya musasula ebbanja sen nazimuwola. Okitegeera. Omusajja ono omuntu mulungi nnyo. Nze kyemwagalako kiri eki awa abantu ekitiibwa. Kitiibwa ki? Nze nga takimpa. Awa abakozi ekitiibwa nnyo nga bw'okiwulira. Kati mukyala oyagala ekitiibwa nkwo ekitiibwa. Agamba kimu kyayagala anti amwagala. Ekitiibwa kikaakyo. Aha olabo yagala nze namuleeta. Amukwatako ki? Taina bya mkwata kunebwe mtu lugunya biri bya oli house girl wange nze namuleeta kati nga family yafo bojimanyi bweri bwe tujizimbye tuli bali wanyiga nyo okasera ako no skambula omwana paka musano njizi tubatwa nani nino kunyiga manyi te nabasanga bakola te wabukirize gasi nache nalaba wao oyogola banamusanga bayihagize nga ino mwala bwambwa musirisa nga musirisa akoje naye nabihira ne nawe rekate kuwairiza zenga nda bakirala wano wamuhaginga ko kakasa yamuhaginga omwala yamuhaginga olimba mshala basanga afu tukeri mva ne watu wachi bwanda bawekanga bwo bali to inacho okola anti wafuka chitise waka nga chiti chitisa ambe bazika ko waya kati ngolo yomsiwa akolebyo nga lwachi simu kubori ngo musajja no mukubanga ne lwachi simu kubanga ngo mukwata wenna no mukwata kwata dinganira bo mshala bwakwata mbanyi no mukuba tonkole yakobi ya simune star kati singa ko singa yali akuba wandi badde wotya nga akuba ati mbanyi eramba mukoze eki enkola yebintu byo saji yagala napita waya ubatu okola chikudati tochimanyi tyo oyabatata tochimanyi nga nkusonyi wati laba bw'oyambadde sokulayo bw'oyambadde bisi bino by'oyambadde jamu bisi by'oyambadde ebyo laba bw'oyambadde gwe nanyini maka gano nze ndaba nyambadde olugoye lulo lwanvu nkomeeri olaga bba wange amagunja amakutte tetugalina tetulina makabina kyuka ndabe kyuka laba bw'oyambadde laba oli bwereere oli bwereere bange lwaki omulaga amabina olw'okuba gwolina amabina zoza sigalina muli mukukutira eri mukukutira eri abadde agamba ki kati sente sigenda kuzikuwa abasajja kwowolereza tekalina nsiimye n'okusiima kujja nti n'otukola kino yagala kutuuza mu mbeera obukambo bwene waka bunsi ebiseera bino mukyala ndaba yakyukakyuka muko mu mbeera ze omusajja wuye dena akyampa kitiibwa nga ng'omusajja oba muwe ekitiibwa kitegeere kodde mu omukozi omusirisi omuhaginga omukole buli kimu anti yamulaba mukozi ayambala bubi n'alyoka amusanga mu binaabiro bakukutira basanga mu manju bakukutira manju kiki kye baba banoonya wamuyi kati kambuuza ekibuuzo kimu kati maama okuza ofe oyina mune kasenge oyina n'omwami lwaki omwana abaani omusikambula paka munda n'otuka n'omwambula obusweta n'omulagira n'amabina gaali gago omugenda kuzikuwa ekyo kikuyigirize ye buno bugoye wabujjawo toddamu okwambala bwotyo siddamu okulaba ng'oyambadde bwotyo owulira olyeyo oyimiridde ne bba wange omulaga amabina omulaga amabina toddamu okubeera bwotyo ng'oliwe ne bba wange owulidde toddamu obwo bugoye siddamu obukulaba mutambula ogenda obugjemu mangu nnyo yankuwa genda obugjemu tambula tambula ogenda obugjemu genda simukana katalina magezi mwalo oyo nawe nyambala gyayambala mbi nnyo ayambala bubi alina alaga amakuwa kumakuddeeko eri kati ndowooza n'omwami wange kyekimusikiriza agenda amusiriza naye kati omwana okukula obulungi kibiri nemanabira bwaba yakula bulungi oyo omwana omuto naye ayitiriza okwambala obugoye obubi kati akola atya gye alina okwambala kungoye olina okitegeera nti gundi yakati ebiseera bino abaana bajja .com okitegeera kogwe kokola otya olw'okuba olabye figo oyagala otandike naomwana muwala atalinga mmwe abafumbo singa nga gwe omufumbo obwambala obugoye obumpi nga obukiba obwo ate nze nyina okubwambala kubanga oli bba wange kati yabamalira mu maka gange mbankoze ensobi ki okumugaana okwambala obwo obugoye kyala tolina magezi kasajja gwe tutegeera totegeera totegeera
I'm not going to be able to do it. Lucinang I'm going to go to the house. Naye kati obusungu bwonna bwonna obugwavu mu omwana mukadde ako kiki?
muri munje mutude weti se nyumba onolangire onolangire oli ku mwana omwana moro yakola cha akawala nawe ko olereza tekaina magezi kasibisibu sina ka tikako ono naye ko ali kuyo kayagala haolereza tona walabeko munyuzo bomwagala ngalwachi gwerere nebe yindaze nti omusajja oyo ayagala omwana atukiro kumwe olako sente atuko muno onye manju abayagala chi chicha abukakanya yawa abakoze bangwa mukozi mba abale taina taina oyotana na rukusa kugira wakasinga atuweka kubanze nileti umukozi wange ngende ja kutta toro kocha kwa mpelekele ko mpelekela ko bichi chogamba nango nawo champubira wenga wobogenda ku milomo jo sikuwelekela Choga ochapu bila. Nkugande sigala wano inkomawo. Goloza ngenda kubereyo, ngenda kukomawo. Naye bakwagenda kubale. Atombulira gwenga bobo genda okukola sikuwelekera. Nangende kangende. Wekera okumpu bila. Oli muntu mukuru, fena tuli bantu bakuru. Muntu yekuma yekka alikangende. Wulidde. Nja kusangawo nga ngumyango myewo, webereye waka. Woroza nsesiri mwana mto kuwelekela. Gumulimo ko genda nokola nokomawo. Ngolabye kuwelekela. Ndeka ngende nda genda. Kwagala bwaga. Mwonjagala koti, bwobonjagala kitegeza kumpelekela. Nenguze nga sikuwelekela, nze sikwagala. Ndeka ngende ikole. Ngende ngende okomkomewo. Nja kusanga wo wali waka. Ka ngende. Musajja omusiba yesiri wazono. Ka kuwelekela kuwelekela. Namuleta ndi wadde bomu kola bichimu chenjagala nze namuleta ati twandiganya gwe wamuleta nayo omwisa bubi mukoze mino mutwala nga mwisa bubi njala banoneka kubanga naye muntu ngagwe kitegeera kogwe kogwe kokoletya otani ko kumubi bito musilisa ne musengo tuke mba mukakanya akakanya ali okakole atukole olina magezi totegeera olina magezi totegeera muyembe jone muntu ozo kakana muko washiri bwabanga awulira nga simanya gala kumuwasa tosa kakana muko washiri yagala muwasa nga nzika kanachi wolawo yebya kula bilimu amagezi chichiche simukolera okwagala house galunga agamata amubibita osibo bavume chane ko ngamba vuma era nyino okubavuma kuba akasanya tikaina magezi tikategeera mumaka wafuka muyekera tekategeera tikaina magezi ati okulaga nti nyina amagezi olagala nsale onkolechi kulaganti nkulagize nti nyinama de munsobedde lero banna nabi tekategeera luli bali muntu mula munyoje naye wali mukuvuma abantu bamazeewo tekategeera tekategeera nawo badde mukwanu bwa nabi okulagani namagezi gwo yagala nkole nti ankulagize kyo limukoleleza akasajja kakali ku house garo namwala ko sente kakuta sente zivute mu house garo kaape house garo tacha hapa na chitibwa na akasajja likatitia mami yagambya ati I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Kange pisa za zinde ni, tuse ni nkwa wa mwamasaji. Kazi taina pisa, tamisa, msi, wachi. Zee baate ya sala wage mbe. Mbe, pida mikoneza chukwa. Gwosi gali wa. Mbe. Mbe, panga ze nkwa gala. Mbe, mbani mbutia. Kato mbutia kwa uchi ngambi, kwa wako miyo, wako mawati. Jamu kwa mfulumize, bibyo na, unumi. Zem kufumia ukolazo, enyume, kubeleo kuwanga. Basinga nojirongo sana ukole ila waka. Kuwanga nga hili itachaso ula, zem kori. Nabi, jangorotele bulu nyo. Oji kilo naku, buwete kileza wano. Olunaku luwa ingi ya mungu. Nusaba Amazon yiko.
Nze ngomusajja nzala salawo nimugamba kimu kyemba mugambe kyagenda okugenderako kubanga eteeka nza akola kyali isaawa kinasooka gwe n'osigala mu maka go. Bw'aba akomawo bw'ati nze mugoba nimufulumiza ebiri byonna kyamwagala njagala gwe omuntu omu kati mu bulamu bwange simanya kwekikwisiza lo wangi mbuuliranga bw'ontunulako mu maaso kinga otunula ebbali tunulaako kijja kusoboka kye nkugambye oba gweke nnyini otyamu nze nkikugambye bwajja sirina byakwogera nawe ebingi kimumugamba n'afulumya ebintu byo nimbiteeka bwero kitegeere agende gwokkiriza okufumba teri jja kugaana nze nkumugambye nsazeyo kati gwe naawe njagala kati salawo mutima gwo kale gwe bulungi bwowesikirizaamu kuli kyo waita enjo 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 mpa kumuki enjo lujja kufukaamirira lwaki bwewaita enjo wano teyafukaamirira era yasigala ayimiridde jangu nta ku mazzi g'okunywa nyweko tewali mazzi tewali mazzi leeta sente yakuleetere ani gw'obiddamu ebiwanyize watandise ddi ate okummanyiira mami kugambye tewali mazzi nkubuuza batandise ddi okummanyira tewali mazzi gali gaalazeewo leeta sente nkuleetere mazzi gaawedde mu kadomola ate agali ogwokya manefuga bufumbi watandise ddi okunziramu bw'otyo nkutumye amazzi onziramu watandise ddi tewali mazzi genda ondeetera amazzi g'okunywa njagala kunywa mazzi olabika oyagala kummanyira bumanyizi nakugamba tewali mazzi owaaki omwana oyo sikyamutegeera ennaku zino bwemuyita amboggolera bwemugamba okumpa ekyobuli anziramu bubi nnyo oba yaliyo ekyaye ngaosomubonyabonya nayekyawa atya alabika waliwo akakuku n'oyo omusajja kubanga omwana watukira okumusaba ekyokunywa n'agaana okukikuwa n'akuyimirirako nga bulijjo nga ate tabikola kitegeeza waliwo akakwate n'omusajja oyo wayize ty okumanyira watandise ty okumanyira yatandise ty okumanyira mutuma nti amazzi n'agaana oganda mutuma nti amazzi n'ogaana ogambye tye nga nsonyiwa bwaki yatandise okunziramu byaje tanziramu naye kati atandise kunziramu bwe nja kukuba gwe mwobuzeaala obugamba nekutandika okuddamu obuzi kakati tujja kuddakola n'emabega yakikinala omutima lwaki oba tomugamba ngambe ogenda mugamba ogomyewo yakomyewo zizinaedda nzigenda mwegambira oba ogane okimugamba zikiyambuzi ngenda mugamba oganye okumugamba mbane nsuubira nti oba ogenda mukubamu ebyankoze gonkute bulungikati mwegambire nawe yenyini akakase nti kikoze eki kyekituufu kyomugamba ayenzi ampusiza bwekyoka nga naawe olaba kireke gonja mugamba naagala okuwa amazzi katudde ku pointi y'emmere lwaki waliwo amazzi mu mmere gye yalina okulya yali anyiizizza ekyamuyiisa amazzi mu mmere nga nyiizizza bweoyiwa amazzi mu mmere gwe bwonyiiga oyiwa amazzi mu mmere
Mwami Joseph Bao, no mutima gomu yambi. Omuka kamuze gwe nasima. Jadu kida mtima. Nga buli joe alien kulae. Mkusimo utia. Musajja mulungi nyoze. Waka wafeje tuverobe manyiyo. Musajja mulungi nyoze na mwagala. Goli mkwano kwangi. Na yate na utanise kula vya atisiru vitajina magezi. Areka zizira bansonge mfumia. Mkunjo nyora bia. Goli mkwole leza kagi. Watu mwana. Watu mwana wamu isoji. Kale mpuliri. Chile geza bwyo mdo mwachitiwa. Nangi doke na chitiwa. Taya galaka kuuliki. Kwa nangu limu kumfu. Mwaka uwa. Wate mkwanu kwa nginayati na wesi kwaza wesi kwaza. Azo gonjo la makagafa. Wesi kwaza wesi kwaza. Wate mkwanu kwa nginayati. Katuko vila mdia kuyomba vyo. Kati nakide mdia chitiwa. Kati mbade cha wakale ito tulabeo kukale wano katono. Olabo mti msajo no gwalina. O msajo no. Ya jingi na munda. Nalogo zanti agenze. Kukakanya mwana mwaloli, kubawa mwana mwaloli ya nyigi anga nyo. Nenga Joseph ya ino mkakanya. Mwana na agamba Joseph, ndiya ya gana kinda, akoye ne wache. Ne waka, ususo mwisa uchi. Nga mwisa bubindi. Yee, ususo mwisa bubiyo mbukulila. Nenja le mruma, emelo jie mwa mazi, sendezi la msasura uziwamba, yena agamba akoye. Sipu ya gamba? Kwe ya ngamba. Nga inabiga amba gwela. Gowa muleta. Kwanga kwe walito inabudobu. Ati wagano wabiza. Wagano wabiza. Wagano wabiza. Abigamba kwe. Wani wabiza nga tomu wabiza. Gwo singo mkula kefujo na kafuyo. Elana andi wate nchitegira. Wani zena ngamba. Kubasi usie ya muleta. Zena muleta. Olabu wale mchitegira anti omkoza wewe chiti. Wani bitegedede. Yani zena ngamba. Ate muwa. Si onse ino kumusa lida uku mkozi wangi. Katino. Katinjaga na Joseph. Ona kuruwa leo. Nina kubuze chivuzo. Yes, Joseph. Luwachi wagamba enjo nti omwagala. Yeah? Enjo nalina kimugamba lwansonga. Nalabira ku mpisazi zaina. Owulira ema kusajja pa sagambye danti kale kakagala omwalo. Omugamba olaba akikola mbulungi era ali mugonvugongo kitegeera. Naye tambogolera ngoyo bwambogolera omusajja tebamubogolera. Kasajja gwo kumanya toyina magezi. Bote bo olaba kwenda kugamba.
Na kugamba uyagala omukozi ne wewaka. Olaba wa mukambo tyantu omwagala. Uyo atakatwa twatibibyo. Nsonga njikuwa. Uyo. Nsongo jimpa tenze nkuisa bubi. Ya mukakasanga bwa mwagala. Kesi tegeera ku sajja gwe. Atobo kyaloza. Oboroza obo kyaloza. Obo kyaloza. Oboroza nti amakaga go. Oli gusiru nyo tayina magezi. Oyagala otya hawo. Oboroza nti amakaga go. Oyagala otya hawo. Uyo ya mukamba gana kugoba. Eh? Buyo. Gana we bingi. Kimugamba na afulume ebintu. Nimbiteeka bwe okitegeera. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Mbera azo nga gomisa bubi nnyonnyonnyo misaka chonjira chakutta. Mbera za nzisa si kasasuba sente. Bale mayi yajja kungulira. Omwala ajja kungulirawo. Kyali naye asoka akakkanya. Tayinaja tasobola kubeera waino okufuluma naye. Ozo chusamu kumbera azo. Mfulumizo obuntu bwatambula agende. Tajja kubeerawo. Otegede nti omwami wo aine enkolagane Joseph ne Joseph aine enkolagane enje. Tajja kubeerawo nze mbagambye. Tajja kugabira mwagamaka. Mbadde mbasaba. Mbadde mbasaba. Zina mufumbi. Mbadde mbasaba. Nabira, tugende waka. Tugende waka. Njia tugende ngoli mukaka. Chichesi. Manika doli mnyivu. Tugende waka. Tusinkane enjo. Chichisinga. Ya agendo kunyonyole kisi mbayo. Njia kumukuba bukubi. Ngenda kumukuba. Togezana umkuwata. Ngenda kumukuba. Tugende waka. Ngenda kumukuba. Ngenda kumukuba. Mfulumi zina obuntu watambula mbili. Agende. Katubobo genda. Soko kakane. Sala wechu. Nze nyiza ni okutuka wakanze nkola ki fulumize byogenda enje ya sikala fulumize otya ngambya tagenda kubera wa wagenda kutamba banga ekitibwa nkuwade chinji ne dembe naye naye kugenda tombuli akasaja gofa inana magezi kulotegerera ko echo che nkugambi tubatuka wakabwe tuti lika sinto ina magezi genda kugoga genda fulumye bibyo enje asigale mu nyumba ngwa bifulumye otya gwenyendo bifulumiza ujja kundaba nedda nyabo ujja bifwa ujja bifulumya kijabera nyako kubanga uri musibu nyoto ina magezi n'oliyo kwata house ga no muwagali otuka nokuba musajja eh saba kuzalire nze nze zala bya omukazi atankubanga ko yagendo sigala mu nyumba osuse nkoye nawe obusungu obususe kuberango nkuba bulijjo tugende waka eyo musajja oyo tayina magezi. Okay, neba nangi abantu empisa mbimu nazikomya di, you know, notunulira mukyala Nabira onswaziza nnyo. Mukyala Nabira empisa embi zimulinga empisa embi. Oli buhabusigaala otunugunya owalana. Kikazi kyatu ki Angel bambi ennaku eri awo y'amaanyi nga bw'okiwulira. Anyway,
Bwakole ekibi ng'ogamba ate munanga osigalo yankola ekibi. Osigalo yankola bwati. Byebyo obo kitegeera. Naye omuyite Haruna, Silivia, Nabachibi, Nampija, Fatuma, Kaya, Rachel, Naxio, Wenchima, Nkutumide, Na Chanzi, Rahiru, Lukwago Matini, Nani Oliver, Nani Omulala, Halima Mutesi, Byanyima, Winnie, Owayo n'omukyala besije. Alayuka yaliko. Aisha, Aisha, Nabalala, mwebale nyo okubeera ku Byansi Reloaded. Ensonga muzirabye tuli ku nsonga za Angel, Nabila, ne mwami Joseph. Nsonga ziri kuki? Nsonga lutalo luli wakati wa mukyala na house girl we. Okitegeera. Tamuganya kuba kosa. Kalibide kunako lwokusatu, rabije bitagwera ate biki outcomes ziri ludawa. Bwonyigiriza nyinde wando omusaayi abaganda baalugera. Mubere bulungi mwera bakoze ne digayo clips ali team yone ya Uganda Lifestyle na basigadde ne Rose Constructions.